Oyo imwana mwala omubalagavu naba sedeze nga miyaka 16 nga etwogerira agenda kufira kibiina kye kyomusanvu omwaka guno nkaka santi ofunye okwebuuza muli nti ku miyaka 16 tiyandibadde mu sini yanga ya kusatu ka kuddemu kati webambulinga n'ensalawo mbeere wakanga soma na Daisy bayizi banne bamukolanga kefujjo nga baagala okumanya bwe yakula olw'okumulabanga atambula yeewalula. Aba banyambula balabe nga wennakula. Oka neŋŋaana okuddayo okusomero ng'era ntya nga manyera bajja kunkizingana. Kino kyamulemesa okusoma kumpi mu buli ssomero lye bamutwalangamu era atibudde nti ebbanga eryonna bazadde bali mazzi bamutabaaza amasomero ag'enjawulo olw'abayizi banne okumukolanga kefujjo. Nanti era wembanga bantizinga nga nvaayo nga ngenda ku malala. Ategeezezza nti atuuka n'ekiseera n'agaba bazadde be nga bwakooye okusoma olw'effujjo erimukolebwako ku ssomero. Kyokka agamba nti bwe yatuulaawo ne yeekuba mu mutima n'alaba ng'ekkalamu terimba kwe kusala wadde yakakkalabye buta emisomo. We nalaba ebirungi ebiri mu kusoma ne nsalawo nzireyo nsome. Ati bulidde nti ekintu ekisinga okumunyeza be bantu okumuyisaamu amaaso so nga ye yekkirizaamu nti asobola. Deza agamba nti muwala yekkiririzaamu era asobola okwekola emirimu gyonna newankubadde bamulaba ng'ali mu mbeera eno bamunyooma. Obulema Ssibuteesobola kuba nze neekolera buli kimu ewaka be banyambako bitono. Era nange sandi mujjemu mboozi eno singa soose kumukolako mukwano n'okumukakasa nga bw'asinga bonna. Engeri gy'atambula nga yeekulula afuna infections era zisinga okumusumbuwa nga kw'oteeka n'obulwadde bw'omugongo. Infections awansi. Atubulidde nti agala kusoma mateeka akangavula abasajja bakabasanya abaana abatanneetuuka. Agamba nti alina mukwano gwe gwe baagugombola obumuli nga yatuuka n'okuzaala wabula nga kati atudde waka ng'ali mu mbeera mbi olw'okumukabasanya. Amukwata mukwano gwange kati ali mu kyalo tasoma. Njagala okuba jaji nga nsindika abakola development ku baana kuba babalemesa future yaabwe. Taata wa Daisy Ssaalongo Kasirye Joseph atubulidde engeri gye bwangaalamu ne muwala waabwe Daisy. Okusoomoozebwa kuno nali sikufunangako kuba na mwana afaanana bw'ati. Ssaalongo agamba nti mu kusooka omwana ono yalinga amuswaza era nga tayagala kugenda naye mu bantu era ng'amuleka waka kyokka oluvannyuma ne yeekuba mu mutima n'atandika okutambulanga naye. Kwanze mu kuzaala Daisy natya nange ne muteekako mu nju embo saagala afulume bweru saagala bamulaba. Avumidde abazadde abamu abazaala abaana abalinga Daisy kyokka ne batandika okubaboola. Ye Daisy n'abasiriasi ba gavumenti nti esaanye okufa ku bantu abali mu mbeera nga gy'alimu kuba ebibasomooza bingi gamba ng'okuyingira mu bizimbe eby'enjawulo okufunayo obuweereza. Omukyala ali eyo Masanda n'omwami nga bamukolera n'akayumba kalinga kambwa ne mwasiiba mbo ne bamuwa ebyokuzanyisa naye nga tebaagala mmulaga mu bantu kuba abamu tebalina ssente zisoma naye nga baagala okusoma. Ssaalongo agamba nti muwala waabwe abasanyusa kuba yeekkiririzaamu ate ng'ekirala alina ekitone eky'okuyimba kale nga yeetaaga okukwatako. Egomba nnyo Shiba ne Anon yeyi nyabo tetukakala butubirekeraho. Namwe mbeebaza okujja okutuwa ku mukisa gwammwe ne mutunoonya fe abalina abaana ab'obulemu ne mutatulekerera. Daisy alina amagezi gawadde baana banne abali mu mbeera nga gy'alimu n'abasaba obuteenyooma. Abaana abalinga nze tebalina kugwa mu maanyi balina okuba nga beeyagala. Naffe wano ku Delta TV tuvumirira ekyabazadde ababoola abaana abaliko obulemu nga Daisy ne batamanya nti kino kiva eri Katonda. Kiyenji Moses, Delta TV amasukkulumu.